Mati. Kakati mbadde ndiyeyo nga ntambula ngenda. Naye ne ndowooza munze. Ne ngamba Mati ngambye ogenda kumala ennaku 3. Ennaku 3 ezo nze ndabye nga nnyingi. Ne ngamba kankomewo. Nkugoberere bwe nkusanga kugambe tugende babiri. Kubanga kati gweyo gyolaga ani anaakulabirira. Akatunda bona akaagala. Okubika bona akwagala. Kwe komawo kugambe tugende babiri. Tugende fembichi. Ayi ntwawukanye bulungi n'enkwano transport yakutwala. Kati onjagaza ki? Anti transport omumpadde. Naye munze ndabye ennaku eze 3 zogambye 1 2 3. Ennaku nnyingi. Ani anaakubika eyo? Kubanga naawe kiteeberezeemu. Bwe tubeere wakati weebikka. Ensiri ne zikuluma kati bwe zinaakulumira eyo. Tugende nze nja kuba nkubika nga katimba nkatereeza. Ayi ngena kukola mirimu. Kali kyegambe bwe ngena kwebaka eyo. Mbangenze kukola mirimu. Ulira bangeze ne mukama wange. Kali mukama wange munnyonnyola ntya tuze nono. Yo ina transport agenda okutwala. Maze ngena ne mukama wange sigenda genda naawe. Kali mukama wange namunnyonnyola ntya nti atono. Oli mwana muto kyogamba mukama wo tosobola munnyonnyola nkwatagana yange naawe. Tosobola kumunnyonnyola. Guli mulimo. Ate mulonzeo okunnyonnyola laavu. Nze mbeera ku mulimu. Laavu tunajjukolera wakanga nkomyewo. Si ku mulimu. Gwe woba wooli nga nange wendi. Era tebijja kulema tugende babiri. Nso sijja kulemesa kola bibyo. Gojja kola nga nze ntudde wali. Nga nkulinda bwe tutuuka okwebaka nga tugenda twebaka. Paka bwe tunaakomawo ababiri. Mpuliriza bulungi. Eri nnyina ne mukama wange. Sigale waka nze ngende nkole tulete ssente tweyagale. Kitegede munyabo. Ngumiikiriza paka inaakomerawo. Mukwane ennaku 3 nnyingi nze nzirowoozezaamu nga nange sigenda kwebaka ngenda kuba nkulowoozaawo ndi ku mutwe ndoota ggwe. Ezo ennaku sizisobola nnyingi. Njagala tubeere babiri. Saagala yadde eddakiika tumiisinge nga tetuli babiri. Malemene byogera bibingattako. Leka ngenda kukola. Wali mukulowooza mukwano gwokka. Mukwano gwe tugenda okulya Irene. Gwe tugenda okulya. Leka ngende nkola emirimu nze nja kuguma ndi musajja. Nja kubeerayo. Abeno nampijja mwana nsanyusa okulaba kale nyabo sipata mama nampijja bulungi oli otya mama bwe gityo mitono ano wali watya weetuli bwetutyo kyekisinga mama nampijja wali mwana wange nampijja taliiwo kati nnaku ezo takomangawo oba yapaala na musajja kati sibitegeera okiwulira oba mwanyina kakooza bye yaŋŋamba ebyogenda ebweru nga bituufu nga gye yagenda kati ndi wano ndi mu nnaku y'amaanyi nnyo mwanange mannaye nampijja nze lumu yaŋŋambako nti ayagala okugenda ebweru embeera emutamye mbu mumusindiikiza ogenda ofumbirwa by'atayagala mbwe era ayagala kunoonya ssente agenda ebweru naye naye sikikkiriza nti kituufu kyokaba naawe yali abikugambyeko ebyogenda ebweru yali akiŋŋambyeko naye nga talina ssente. Ate nampijja ky'oba olina omumanya tasobola bintu by'abasajja nga ne bw'oba omupangidde musajja takkiriza. Mwana yali ffala muzibu. Naye mwana wange nkubuulire ebintu by'ogenda ebweru ebyo nze mwana wange mali simanyi nti asobola n'okugenda ebweru. Nze simanyi nakusobola nti oba anaasobola obwakadama oba anaasobola obuddu. Era ndi wano neeraliikirira ngenda ne ŋŋamba bw'anaalwala agenda kukola atya. Kuba oyo omwana bw'abadde alwala nga nnoga eddagala lino eryaffe ery'ekinnansi ne muwa. Naye kakati gye yalaze agenda kukola atya eddagala agenda ddijjawa era kyova olaba ndi wano simanyi kyakkola mwana wange. Nkitegeera. Okiraba simanyi kyakkola. Naye kati nampijja yaggyewa ssente zigenda ebweru. Munnange nange simanyi naye kakooza yaŋŋamba nti oyo omukyala abatwala bwe bamala okutuuka eyo bakola mpola n'asasula ssente ezo. Kati kirabika ye yamupangidde bw'atyo n'amutwala. Naye ng'ebyo eby'ekibanja mpola si byangu. Kuba ssente ezisooka sisuubira nti anaazifuna emyezi egisooka. Tasobola funa ssente ate nga yagendera ku bbanja. Era alina zifuna ng'emyezi giweddeko ng'asasudde. Era ndowooza bwe baakikola munnaaye. Kati ate nze talina kye yaŋŋamba. Era ondaba nga bwonsangidde wano. Nze ndi wano sikyalina maanyi. Siina nfumbira kamere, siina kyenfuna kyonna wano, enjala ennuma, okuva ku makya siina kye nnaalidde, n'omukka mbaka mubake. Ndi awo ndi mukosefukosefu mu kifuba muno. Ate omanyi nasiikanga muwoga awo omuliro gwannyingira nnyo. Muno mwonna. Naye mukwano nze nkwesibako
kubanga ndabika nkwesibako bwesi Martin tonjagala n'ebigambo byonziramu byennyini biraga nti Martin tondiiko ngambira ddala nkitegeere nti gwe tondiiko nema kwesibako nkwesonyiwe tukite oba osazeewo tukite okiwulira kuba nsinze ga nkite gwobyeterawo nti Martin oba tubite tubireke nze kangende nkole era owulira bwoddamu Martin bwatyo bwonziramu mukwano toneeguyamu yadde ondagira ddala ne bwe nkukiinako obukinyi nti tukite oŋŋamba tukite tewali buzibu tukite kale kankubuuze ebyokukutanza embirese oba gwobireese gwoba owulira nti kyolina mu ndowoozayo ntangende nkola emirimu gwosigalewo kakati kambuuzeemu mukwano bw'onaabeerako eyo nankubira ku simu atirisiti olunaku emirundi 3 oba 5 era ng'onkubirako mmanye nti wewasuze bulungi osiibye bulungi olidde bulungi Irene mukama wange ansinga nga ndi ku simu nkube gumu 2 5 4 ngera ndi kuggwe anambuuza ani gwokubira amasimu ng'ate oli ku mulimu siba na budde bukuba amasimu mbeera ku mirimu sibeera na budde mba ku mirimu ndeka ngende naye gwe buli kimu ogamba mukama wajja kikubuuza kyogamba Martin oli mwana muto buli kimu mukama wa ino kikubuuza n'ekikukwatako kyonna ani gwokubira kale nze nja kukubira onkubire ali nimanye amasimu go bagwe kumanya okuba amasimu odire ogalemerako n'okuba n'osinga mu misikolo nga 8 gwe weka mukwano gwe nnyina nteekako wano minati sine mampe dakiika 6 gwe weka gwe nkubira ogwo gwe oli mu simu yange kati oyagala nziteekeko bazisale nga sikuwulizaako nze nja kukubira kubanga nze njagala okuwuliza Irene kangende n'obudde bundese bwe naba nfunye obudde nja kukubira bwe naba sifunye budde si musango awulidde tujja kuba tulabagana kale tunaddamu ne tuwuliziganya naye bannange omusajja ono Martin mpulira mwagala banaye njagala omusajja oyo n'omutima gwange gwonna naye omusajja byakola tebindagirako ddala nti yanjagala byanziramu byennyini bindaga nti tanjagala bannange singa mmanyi omusawo omulogo aloga abasajja bano bempulya ne batuula mu ccupa nze Irene nandiroza omusajja oyo n'asigala mu kasala kkubo naye nja kumunoonyereza nalugwa yaŋŋamba amanyi omusawo eyo nja munoonya omubiri gwonna kati kuba mpulira gunnuma ne bwe nkola bwenti mpulira ekifuba kinnuma kati ndi bwentyo simanyi nakyakukola kuba omwana abadde andabirira nga buli kimu yakinkolera naye kati ndi mu nnaku empitirivu kati maama ogenda beerawo otya mukana akayumba wekka era simanyi mwana wange kye ŋŋenda kukola kati ndi wano era nga bonsanze sinaba nakulya nakammere nga bondaba nga bompulya ne wano mpulya n'omukka kati mbaka na mubake kubanga kati neebuuza n'okwebuuza muli ne ŋŋamba ti oba lwe nalwala ebbanga eddene ennyo singa nafiirayo ku kitanda ne binfa ne banziika maama toyogera kintu kinene nnyo bwe kityo tonnaba kutuusa kufa katonda yeka yakuuma mwana wange mpulira ennaku gye nnimu y'amaanyi nnyo nsula seebase nsula ntunula ndowooza kino ndowooza kiri ne mpulya ng'ensi entamye ne nga singa nfa neevaawo maama tokirowoozaako ensi ekyuka era bijja kyuka buli kimu kigenda kyuka gwe beera mugumu kinaakyuka era nga nkyali ku nsi ng'era mbonaabona bino bye mbonaabona era nampijja munenyamu n'agenda n'atagamba gwe muzadde we mwana yadduka buddusi nga bwe naggambye okiwulira era kyova olaba nti ndi bwenti maama ekyo tugenda kukola tutya simanyi nampijja engeri gy'ataliwo kangende maama nkulabyeko mwana wange kwatirayoko wano kuba mbadde siinamu bulungi maama nga neyanziza ng'onzadde akantu katono nnyo maama teweeyanza nnyo bannaye neyanziza Kale nnyabo. mukama akwongera akuwa omukisa kale nnyabo mwana gwe bali kuba n'ekisa Kale kozi maama. yali mukwano gwo nnyo baaba munnaye weebale kale maama nkulabyeko kale baaba ye kati gw'obeerawa maama tomumanyi nkutegedde naye gy'obeera era nakulagira togenda mmanyayo mpozi nga nampijja yakulagiridde naye nze mbuuza wafumbirwa oba tonnaba kufumbirwa maama ebyokufumbirwa sinaba naye ate munnange olaba omanyi mutabani wange Kakooza ayina omusajja omugagga gwe yali afunidde muwala wange Nampijja oba yaba akutwala gwoba ofumbirwa maama nampijja nze ebyokufumbirwa sinaba tuusa kufumbirwa nga ndaba nze otuuse nkyayagala okukyakala okulya ku ssente bannaye nkyayagala okulya ku kasente
Anoli omusajja ayina ssente mwana wange. Ayina ssente togenda kujula. Ogenda kweyagala ezo ssente z'ogamba ogenda kufuna ssente. Oli omusajja mugagga. Mugagga nnyo mwana agekkiriza. Mama. Abasajja balina ssente. Batawaanya njira nindako. Ate batawaanya ki oyagala bana abokukuba emiggo abatayina. Anti kyova olaba nkyekuumye nga sinaba. Bannange omusajja oli ayina ssente mwana gwenze mbadde mukwagaliza. Mama ebyo bive kasita nkulabyeko. Wekkiriza bukkiriza kakooza wano olunajja nga mugamba ate naawe otuuse. Mama b'essente bangi naye si batuufu. Njira nindako. Bannaayo n'olinda mpaka ddi. Mama weeraba. Kale maama omwana ono ng'alina ekisa bannange ampadde ne ssente bannaaye nampijja wagenda naye maama ono omwana ndooza yanaddawo. Akasatiro basatira